Aha, bannange abatuuze, mugamba kimuli mutya? Mujebaleko. Nina essanyu lyamaanyi nnyo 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 okulaba nga bannange nziramu okubaako kyenjogera eri abantu. Sajja baali bammazeewo, naye ntuusa okwebaza kwange eri abantu bano wammanga. Mr. Eli, Honorable Ambassador of Denmark, Ministry of Foreign Affairs. Bannange, nsanyuse nnyo. Ebintu byonna mbadde mbiraba, naye nga lwakuba bibadde biconfusinga, naye era mugezezaako birwanyisa okulaba nga wabeerawo ekitereera. Era finally Mungu nakkiriza. Baganda bange abasiraamu, baganda bange Bannayuganda abatali basiraamu, banaye mwenna mbeebaza. Mubeere mwebale, mwebale nnyo. Sirina na byakubagamba, naye tuli bulungi, siwali mbeera yonna, buli kimu kiri fine. Ndi mu nnyonyi, ntudde, ngenda Uganda, nzira waka kusanga family, nzira waka kusanga family. Mr Eli, the Ambassador of Denmark, Mr Sentongo, Honorable Okello Oryema, the Speaker of the Parliament of Uganda, Honorable Rebecca Kadaga. Na maama, obubaka nabulaba, era weebale nnyo, weebalire ddala. Bannange mwenna mwenna, buli mu kiti kyayina kyacontributinze ku mbeera eno gye mbaddemu, kubanga ebintu bibadde biconfusinga. Era singa wadde mbadde ne looya omulungi, ng'ate nange mbadde nasoma amateeka nga ngezaako okwedefendinga, naye era byandibadde biremesebwa singa mbadde siinaako bantu bafollowinga okuva emabega. Naye nga bannaye, nsiima nnyo nnyo nnyo. Naye ate ncondemninga nnyo abo abantu abakozesa offices zaabwe mu bukyamu, ne bakola ebintu okulumya Bannayuganda, ne muleeta confusion mu ministry eza Uganda, ne batandika okuba nga bambi nabo batandika okutambula okudda eno, okudda eno, nga tebamanyi kintu gyekiva. Bannange, mutereeze emirimu gyammwe, muleke kuvumaganya ggwanga lyaffe, kubanga abakozi bagezaako okukola ebintu ebiriyo, ebintu ebituufu. So bannange, nzija Uganda, era nze nkimanyi Uganda ntuukira mu ntalo. Sijja kusirika nga bwe mulowooza nti mubadde mwansirisa. Sisobola kusirika, nina okuggyayo eddoboozi okutuuka abakulu ababasinga bwe banaabategeera, ne bamanya kiki kyemukola, ne bamanya ne biki bye mukozesa ofiises zammwe mu bukyamu. Era neebaza bannange ababadde banwanirako okugeza okugamba okulagira ddala nga okusingira ddala nga Ministry of Foreign Affairs. Bannaye, mufubye nnyo, mulwanyi nnyo. Okuva lwamawuli omulanga gwange, mubadde mufollowinga ensonga zino nga mbalaba. Naalongo, nkulabye naawe kooli. Bannange mwenna mwebale, buli omu mu kiti kye. Mwenna mbalengera, ab'emikwano, mbaagala nnyo nnyo nnyo. Kino kyenvuddemu, kyemponye. Kati step eddako ya claiminga remedies oba damages, ate era nga bagenda kuzimpa. Naye ekyo kyandibadde kikulu nnyo, naye ekisinga okunnuma, okuba nti omuntu asobola okukuwaako obujulizi yandibadde akudefendinga, omuntu n'akuwaako obujulizi nga tamanyi naki kyawaako obujulizi, naye nga byawaako byonna obujulizi bya kisiru, bya busiru. Kale kinnumye nnyo, era kimpadde ekyokuyiga kingi. Kati era nina okujja awo nemba nga nkola ki, nga bwe mumanyi nze sisirika, kubanga sijja kuddaawo nsirike ku mbeera eriwo. Tulina okulwanira ewamu okulaba nti tusolvinga problem eno. Eno problem teri teva ku mukulembeze wa ggwanga, nedda, eva ku abo be bawa offices ne muzikozesa mu bukyamu. Bantu mmwe muli babi nnyo, muli bakyamu, era tulina okulwana nammwe mu mbeera yonna okulaba nga tutereeza ebyagaana, ebyali ebiremye, ebisobye. Nze sisirika nti mummanyi kati, era ntandika olutalo lwange lutandikiddewo olwaleero, era ndulanga tujja kutambula mpola okutuuka bwe tunaatuuka kwasembayo tumunyonyola ekintu kino. Amannya ngayina, amannya ngalina kubanga empapula nzirina wano. Oba muninda ku kisaawe muninde, naye ate era simujja kusobola olw'ensonga nti ne ku kisaawe ate nange ninawo abakulu abategeera, abategeera ensonga zange, ababadde babifollowinga, abaninze, abanindiridde okubawa ripooti. So awo simanyi kyemugenda kukola, wabula tujja kulwana kyonna kyonna ekinaabaawo kijja kubaawo, naye nga sijja kusirika. Naye nga nsanyuse nnyo bannange okuba nga mbasanze. Abalwadde mbasaasira. Nammwe abali kugamba abali obulungi, mwebale kuba bulungi. Ate nenjogerako n'eri abaki banaye n'ebyokwogera sirina nnyo bingi, kubanga ndowooza nina kumala kutuula wansi nensooka nentegeera eki ekigenda mu maaso bulungi, nensooka nembawubulira ebintu nga mbisengeze bulungi. Oba ssanyu lye nina nga lingi simanyi, naye nga mwebale nnyo okuba wamu nange, era nga bannange mbaagala nnyo. Naye nga omukyala Honorable Rebecca Kadaga mwebaza nnyo nnyo nnyo, Minister for Foreign Affair, State Minister for Foreign Affair Honorable Okello Oryema, Mr Sentongo Charles, Ambassador of Denmark Mr Eli. Oyo nno yabaddewo, yeyandetera ne looya gwe tukolaganye naye ne tubanga amateeka tugatafuta ffenna. Omanyi nze nasoma amateeka, mbadde nasoma amateeka ebbanga lyemaze mu kkomera siryonoonye, kubanga nze mmanyi nti in every crisis there is an opportunity. Kino nakitwala nga opportunity ebbanga lyemaze mu kkomera okubanga njiga amateeka n'okuyiga olulimi lwa Spanish. I speak Spanish very well. Hablo español muy bien, muy bien, speak very well Spanish. So kati nemba nga at least ebbanga lyemmaze nti si ebiseera byange sibimaze nti mbadde kwekubagiza, nedda, mbadde nsoma amateeka nakulaba nga nsobola okubaako nebyenjiga bye mbadde siina mu mutwe. Naye nga mbaagala nnyo bannange. Eddwaliro lyaffe ligenda kutandika okutambula ku supiidi ey'ekizungirizi. Eddwaliro ligenda kutandika okutambula ku supiidi ey'ekizungirizi. Bakola ebintu bingi. Ngenda kukola ka vidiyo mbanyonyole. In fact sigenda kukola vidiyo, ngenda kukola press conference nga nakutuka e Uganda, mbanyonyole ABCD byonna byonna ebyaliwo. Ne neebaza omwami gwe bayita Tamale Mirundi. Mbadde nfollowinga bu vidiyo bwo, mbulabye kati. Naye Tamale Mirundi, weebale nnyo mukulu wange, wategeera abasajja abo n'obategeera obubbi bwabwe, n'obategeera obubbi bwabwe. Kati kanzije nkuyambeko tubaanike n'obategeera obubbi bwabwe. Bakoze ebintu, baagala banyage, naye ng'obbaani bamafiya. Nze ndi mafioso, so oli bw'aba mafiya, nze ndi mafioso. Kati kiba kitegeeza mba mbasingako eddaala. Bakoze ekintu, abo bennyini no be bavumaganya gavumenti. Gavumenti simbi, ffe gavumenti yaffe simbi, era muzeeyi mwebaza nnyo, akoze omulimu gw'amaanyi nnyo kubanga abadde mu abo abasajja modolo eyo ng'abafuga. Naye kati ekintu kye balina ate be bamulwanyisiza muli abalabe bali muli mu sisitimu. Simanyi kizibu ekyo bwe tugenda kukikola, naye nga tufa emisaayi emito tugenda kusitukirawo, tugenda balwanyisa. Tulina kweyagalira mu ddembe lye tulina ne tulwanyisa abo abalabe, oba okitegeera, kubanga sitwagala mivuyo mu mbeera be bateekawo embeera eyo. Embeera yonna yonna gye mulaba teva ku bukulembeze, no, eva ku abo abakyama bali mu sisitimu. Era bannaye mbabuulira, mulina okuba oba abeegendereza ku mbwa ezo, oba okitegeera. Simanya bulooya buno, buno bulooya bubusipi obutaasoma mateeka, obukola endagaano, bwefuula mbu buli international. Simanya buno babuyita bubusipi modolo bwo. Tuyina okubakola ki, okubakolako. So nsituka kati ngenda Uganda. Am a senior citizen. Bwe mba nga ntuuse Uganda, yo gavumenti si mbi, bamafias era tulina okuyambako muzeeyi mu kintu ekyo ekyabamafiya. Bo tulina obbakolako. Bavubuka bannange, muve mu eyo embeera ey'okukaaba, ey'okwekubagiza, musitukire wamu mwerwaneko nga mukola ku bamafiya. Abamafiya bali mu sisitimu, babawa ebifo ne badda mu sisitimu, naye ng'abakulu bo tebamanyi bye bakola. Kati bo bakola bavumaganya gavumenti. Naye nze ntambudde mu nsi wano Sweden, nawo we mulaba wano wendi, amateeka gaawo, prosecutor aba n'amaanyi mangi nnyo, nti olaba nti omuntu bakusiba emyaka 2 nga tonnaba kugenda mu kkooti kuwoza musango, ekintu ekitali Uganda. Why? Kubanga Uganda tulina emirembe, kubanga Uganda tulina sisitimu entuufu, okitegeera? Naye embeera eriwo nti olaba ne wano Sweden nti mbadde mukomera for almost 2 years. Kati lwakuba nti bo bano bagagga, nti bwe bakukozesa, bwe bakukolako ekikyamu nga kino, bakuwa remedies, bakusasulira, era bagenda kusasulira sente mpitirivu okunsasulira byonna byonna ebibaddewo. Naye nga ekyennyo bagamba nti tulina okwenyumiriza mu ggwanga lyaffe nga bweriri, ne watabaawo mbeera, kubanga embeera yonna yonna eyinza okubeerawo ate eyonoona bwonoonyi. Eno embeera yo nnungi, gavumenti si mbi, naye bamafiya, oba okitegeera, bamafiya bangi nnyo, ate abakulu tebabategeera. Babawa office ne bakozesa office mu byekiyaaye. Nze bamprofilinga buprofilinzi ne bateekayo profile yange, eh? Ne bateekayo profile yange ne banteeka ku international wanted, wanted international. Naye nga ddala mu butuufu natuukawo ne Sweden ne babibuuza prosecutor mu kooti, n'agamba mbu ye tabiteekangayo. Bwe nzijayo empapula z'e Dubai, nga ddala kituufu mbadde ku international wanted. Kati ani aba yanteekayo? Bategeera nti kale basindika kye bayita inquiry e Uganda, nga ba inquiringa okunze, baagala kumanya SK Mbuga yaani, ebintu bwe bityo. Bamafia bawalaba inquiry, bo badda mu creatinga something, ne bacreatinga something else, ne banteeka ku international arrest, ne banteeka ku wanted internationally. So this is a thing kyenina bagamba nti mulina okutegeera system nga bwetambula. Baleke basiriwaza, baleke bajja ku mulamwa. Temuva ku mulamwa, kubanga bwe muva ku mulamwa eggwanga lyaffe ligenda kwonooneka. Mulina kulwanyisa abo abasiru abali mu system, abo abali munda, ne babasunsulamu, kubanga nga mukulembeze muzeeyi akyalina amaanyi n'abasunsulamu, n'agenda ng'abasunsulamu. Naye kasita kati bo bamulwanyisiza muli munda mwe, lwakuba muba temubitegeera. Kati mwe mukyawa buyinza, naye ng'obuyinza si bubi. Uganda yaffe erimu amateeka, kye bayita etteeka, erimu kye bayita etteeka, kubanga singa nze nali Uganda tebandinsiba emyaka 2 nga siwozebwanga. Naye bakusiba emyaka 2 nga bakusibidde bwereere. Kiba kitegeeza singa nalinga omuntu omugonvugonvu oba omuntu eyenyamira, singa nafiira mu kkomera, okitegeera? Naye kkomera saafiiriddeyo olw'ensonga nti namanya nentegeera nti wano ndiringa n'abamafiya, nange ate ndi mafiya, nina kuba mafioso nemba nga mbasingako. Era kyekyansomya n'amateeka. Ndi wakabi nnyo mu mateeka. Era mwe bulooya mwe, simanya bwani, simanya bumpanga, simanya bwani, mwe mbwa mmwe, nzija Uganda. Mwatankula olutalo lwe mutasobola kulwana. Ekyo nti nkibabuulira, temusobola kululwana. Ŋŋenda bayuzayuza mu mateeka, ate ŋŋenda bayuzayuza mu mateeka. Naawe prosecutor, simanya international biki, osindika otya ebintu ddala ngaebintu ebintu omanyi procedure? Kubanga we bakuweera ekifo ekya international simanya biki, nti akulira international relationship biki, nga toyina na procedure, tomanyi bw'oyinza kugoberera procedures. Judicial assistance bwebezze mu ggwanga erina kuyita mu diplomatic channels. Those are the proper channels, whereby Uganda tulina Ministry of Justice. Bwe tuba nga tulina Ministry of Justice, kiba kitegeeza nti wali olina okuyisa ebintu mu Ministry of Justice nekuwa authority nga gwe prosecutor, n'obeera nga osindika byonna ebipapula byewasindika eno. Naye ngaobisindika kwani? Osibe omwana w'abandi afiire mu kkomera, eh? Wali oyagala nfe, wali oyagala nkole ki? Nzijja ngenda bambala mwenna, oba mukola ki oba mukola ki, nze bampita SK Mbuga, mwali temusobola kunsirisa. Okitegeera? Gavumenti yaffe si mbi, ssebo. Gwayogera nti gavumenti mbi, ekyo kijje ku nze. Nze nkugamba through experience, gavumenti si mbi, naye abamafiya be bakyamu. Abamafiya bakyamu. Mu Uganda tulina eddembe, tutambula obudde bwonna bwe twagala, tukola ebintu byonna byonna bye twagala, tujoga nga bwe twagala. Nze mbadde mu nsi ez'enjawulo, oba okitegeera, mbadde mu nsi ez'enjawulo. Bansibira e Dubai emyaka emeka, mwaka mulamba nga sigenze mu kooti, oba okitegeera. Dubai tosobola kwogera kintu nga wenjogera kati ku social media nenjogera, bampityawo, bankwata, bansiba mayisa, oba okitegeera. Kabe wano e Sweden wenyini nyini wetuli wano, oba okitegeera, prosecutor alina obuyinza obukusiba mu kooti, obukusiba okuteeka mu detention n'amala ebbanga lyonna lyayagala oba myaka 2 nga tanaba kuteeka musango mu kooti. Naye olwokuba nti nali nasoma amateeka, oba okitegeera, omulamuzi yawarninga prosecutor n'amugamba nti gwe prosecutor olina okufilinga, olina okufilinga gundi, olina okuwa okuleeta accusation z'ono omusajja n'ofilinga case yo obutasukka lunaku bwe lutyo. Olwokuba amateeka ge ganyamba, awo nali mmanyi nga nedefendinga, nze neekoledde formal defense ku musango gwange, nkoze 70% okuba nga nfuluma, kuba nze neekoledde formal defense, material defense lawyer wange n'abikola bisigadde. Naye nga kyenjagala obbagamba, mukwataganire wamu ne gavumenti. Bannange, temuteeta butabanguko munnanka, mulwanyise obwo obuyaaye. Eddoboozi lyammwe omukulembeze ajja ddiwulira, mumuyambeko buyambi asobole okuba nga asobola okutereeza ekintu ekikola ki ekiremye. Nze byendabye bingi. Nze mbadde mu kkomera, bankolako lipooti wano nga ndi Dubai, nga Honorable Speaker Rebecca Kadaga amaze okuyisa, amaze okusummoninga Minister of Foreign Affair, ne bakola lipooti. Nga bw'osoma lipooti eri ogamba ono gaya afiiridde mu kkomera, era abasinga baali bamanyi ngenda kufiira mu kkomera. Bankolako lipooti nga nzibu nnyo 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 nnyo, ne bagiwa nga baagala okuteekawo embeera. Bataddewo embeera, mugiraba. I have been judged. Nze natuuka wano e Sweden nga e Uganda waliyo inquiry, oyo omukyala ne bamukwata nga ne Sweden temanyi nti bamukutte, nga bamukwatira ku misango gy'e Sweden. Baani abamukwata abo? Baani abalina obuyinza obwamukwata nga tewaali any arrest warrant for her? Okitegeera? Ebintu bingi nnyo ebitambudde mu ggwanga, naye abantu tulina obbalwanyisa. Oba munaakola ki, oba munaakola, nze sisobola kusirika, sisobola kusirika, sisobola kulaba bintu bwe biti byononese nensirika. Nze nagamba nti mumanyi, nze ntandikirawo entalo zange. Kati nzija Uganda, abeekweka mwekweke. Bwe muba mugamba nti nze sitya assassin, ndaba wano waliwo abagamba mbu nti sibatya abamafiya. Naawe kati be bantonda, Katonda ye yantonda nze. Ani amanyi lwalifa? Naye nga tulina okulwanirira eggwanga lyaffe. Muve mu bino simanya opposition, simanya biki. Eggwanga lyaffe lirina emirembe, mulina kucelebratinga bucelebratinzi mirembe gye mubadde mufuna mu ggwanga, gye mulina mu ggwanga. So sikwagala ate kutabangula mirembe giri mu ggwanga, okitegeera? Yeah, this is SK, the true SK. Anze mbagamba ebigambo bino ate njagala mubitegeere. Okay, thank you, thank you so much. Ndi munyonyi, olaba bansiba, naye sente nkyayina, ate era n'emirimu nkyagikola, ate njija Uganda kulwana nammwe bayaayi. Zizo business zentuulamu, era ebintu bigenda mu maaso. Ndowooza obiraba bino byonna ebifo byange kyanga omu. Kati mwe bamafiya abawulira obubi abaali baagala okunziba, kati kamulumwe ntudde mundaba, kambalage boarding pass. Muŋŋamba jangu mu kimpowooze, sobola kujja mu kimpowooze. Lwaki nzija mu kimpowooze? Mwe mwampa ebigambo byenjogera, mwe mwampa omukka gwenjogera, oba mwe muninako obuyinza? Mulinganga n'embwa. Nze nina okukola ki? Nina obbalwanyisa, nina obbalwanyisa maani. Sitole ki memba? Alo, kiki ekiriwo? Yes baba. Eh? Eh, nze ndi ku live, ndi mu kulangira bimafiya bino ebibbi ebyagala okusuula eggwanga lyaffe mu mbeera embi, ebitaddewo embeera. Eh, ndi ku live, ndi ku live. Nze ndi na munyonyi ntudde, genda ku live ojja kundaba, nze na cheki, nze ntudde mu nnyonyi. Naye obwo bulooya obwo busipi obwo bukola endagaano, obwasoma amateeka gakola endagaano ag'ebibanja. Anti bye bumanyi, golooza bulina kye bumanyi, bumanyi amateeka, tebumanyi mateeka. Era ngenda busibira mu mateeka. Nzija Uganda ngenda baggulako emisango mmwe mbwa mmwe. Eh? Eh? Ngenda baggulako emisango. Kati bwe mukakasiza nti Uganda erina amateeka, SK Mbuga agenda kujja asuinga prosecution. Mukakase nti Uganda erina amateeka, SK Mbuga agenda kujja agire akole ki? Avunaane bulooyo obwo. Mugenda okukakasa nti Museveni yaleeta eddembe Uganda. Eh? Eh? Bwe mugenda okukakasa nti emirembe weegiri, ngenda baggulako emisango ate bennyininyini beesibe bo bennyininyini, kubanga mmanyi amateeka ge baamenya nga basindika ebintu eno bye basindika, nga manyi etteeka gundi. Ffe tulina extradition treaty na Sweden oba na Dubai, naye bakozesa UNTOC, bagiyita United Nation gundi kya UNTOC, kikkirizibwa okusharinga judicial assistance, naye any assistance erina kuyita into proper channel, which is diplomatic channel, whereby Uganda government nga yo si katale. Uganda ng'ensi erina kye bayita a government system nnungi, nti waliwo Ministry of Justice, waliwo Ministry of Foreign Affair, tuyina ne Director of Protocol Uganda, nti ebintu bituukira ku ye, oba okitegeera, bituukira bwe bijja bwe biti ne bituukira n'agenda nti Ministry of Justice n'abitwalayo. Naye gwe ogamba otya nti prosecutor, gwe ojjawa obuyinza obusindika obusharinga namba, nosharinga enamba ne prosecutor weeno n'abireeta mu kooti, namutuusa ku kisenge? Gwe kyobadde otamanyi, nali mu kooti olw'okuba mmanyi amateeka, ne mutuusa ku kisenge ne mugamba ebyo bijjawa, ng'alina okulaga gy'abijja. Ekooti ya wano terimba. Ne mutuusa ku kisenge n'aleeta message zonna eza WhatsApp, n'aleeta communication zo zonna, ebintu ebyekisirusiru, amabaluwa mugazije mu kooti tegaliiko stamp, tegaliiko seal, Ministry of Foreign Affair terina kyemanyi. Obisindikanga gwe omuntu. Kale gwe omuntu osindikira otya ebipapula, nosindika senior, nosindikira ebipapula okutokyalinga senior citizen w'eggwanga? Kati nze nga Mbuga mbadde nkozesa abantu 300,000, nga abantu bangi babenefitinga ku sente zange. Nze nzija sente ebweru nga situnzeeyo mmwanyi, nenzireta mu ggwanga, nenzija sente ebweru nga situnzeeyo mmwanyi, situnzeeyo kisiina kyenfulumiza ggwanga, naye nze nyingiza buyingiza. Uganda is just a dumping place for me kuleeta kulaakulanya. Kati ate gwe noddira omuntu omu abadde alabirira abantu ebikumi bimeka, baabo bendabira nabo balina be balabirira, n'omukwata n'omukuba munda n'omuwaako obujulizi. Mbwa mmwe, gwe kalooya, simanya kalooya ani gwe busipi. Nzija Uganda, ninde nzija. Nze bampita SK Mbuga. Mwatankula olutalo lwe mutasobola kulwana, mwatankula olutalo lwe mutasobola kulwana. Kabe pulezidenti, nja mutuukirira munnyonnyola ensonga zino zonna ABCD, nja mutuukirira munnyonnyole ABCD. Ffe tugezaako okukola bintu birungi, mwe muleetawo embeera ne muvumaganya gavumenti, mwe mumulwanyisa, oba okitegeera? Tewali mbeera yonna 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 nfu. Bannange Bannayuganda, mbabuulira kino ekintu, njagala mukitegeere. Uganda yaffe ennungi kubanga erimu emirembe. Bino byonna byonna, oyo katemba gwe muwulira asimanya Uganda biki, oyo abakatemba abantu abo bwomulaba batta abantu, oyo bamafiya, si gavumenti, terina kyemanyi. Kati bateekawo eri embeera gye mwasomako. Ffe nze nagisomako obusomi, kuba nze banzaalira ku mulembe gwa Museveni, siina birala bye mmanyi, nagisomako obusomi eyo, simanya battanga abantu biki. Kakati eyo embeera gye bateekawo okuvumaganya gavumenti, ebyo byonna bye mulaba kugezaako okuteekawo mbeera kuvumaganya gavumenti. Gavumenti ekoze bweti, gavumenti ekoze bweti, eh? Naye eddembe tubadde tulirina e Uganda. Bannange, nze kyenjagala muteeke mu mbeere mu nkola, ate mukimanye, eddembe tulirina, eddembe weeriri. Tulina kulwanyisa bulwanyisa lutalo lwe tuba tulwana, luba lwolutalo olwo tuserebuletinga obukulembeze bwa Museveni, tulwanyise abo abamafiya baali nabo, ate nga tukisobola, kubanga tusobola okubalwanyisa. Tebalina kye bali, bajja kutta, naffe tujja batta. Temubatya, tujja battira ku Facebook, tubakuba ebigambo bibayitemu. Mubookye ebigambo, mubookye eggwanga lyonna, mulizibula amaaso, babeere nga bategeera ekigenda mu maaso. Mubazibula amaaso abantu amanyi ategedde azibule munna amaaso, baleke balimbalimba, babuzaabuza. Simanya waliwo embeera eno, simanya eno mbeera mbi. Tewali mbeera mbi mu ggwanga. Mukwataganire wamu, ekintu kisoboka okutereera. Bagezaako okuteekawo mbeera kushakinga, kukisuula. Okitegeera? Bagezaako okuteekawo mbeera kushakinga. Nze kino kyembagamba, nze nabajjagidi abasajja bakola ebintu ne babisindika ku Facebook, ne babisindika ku blogs, kuki. Nze ebintu ngenda balaga nga ntuuse Uganda, nja biteeka ku screen bwe biti eza TV zonna mubirabe, ebintu bye bagambanga, bye banteekako. Era mugambe abasajja nga baddanga awo ne bagamba, "Ya, kituufu, kituufu, kituufu." Kati omuntu ng'atyo ayogera ekituufu. Nze siri anti government, nze njagala gavumenti yange, naye omuntu adda awo n'agamba kituufu, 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 kiba kitegeeza alina ekigendererwa. Kigendererwa ki? Basajja bali muli be baagala okusuula ekintu, be baagala okukyonoona, eh? Be baagala okukyonoona. Nze mbabuulira, tulina obbalwanyisa, tuteekewo embeera, tuteekewo embeera. Okitegeera? Tuteekewo embeera ng'abavubuka. Nze abavubuka mbabuulira, muve mu ebyo, babeerewo embeera ng'abavubuka. Tugenda kutereeza ekintu, kigenda kutereera, kintu kirina okutereera, si bwe kiri? Wamma bannange, nga nsanyuse nnyo okulaba abantu nga bakyaliwo. Bannange, mwebale kunjagala. Ate n'ekintu ekirala, naye ng'okusingira ddala mwebaze nnyo Honorable Rebecca Kadaga, Minister of Minister, State Minister for Foreign Affairs, Mr Okello Oryem, Minister Okello Oryem, nani, Honorable Eli, Ambassador of Denmark, Mr Sentongo. Banange, mwebale mwenna mwenna. N'omulala, the Minister of Justice, General Honorable, byonna ebitiibwa bibyo, ssebo, ate ng'oli muzeeyi wange Kahinda Otafiire. Bannange, ebbaluwa nagiraba, era ebbaluwa eyo yantuukako. Weebale nnyo, weebalire ddala muzeeyi. Mwebale kunnwanirira, mwebale kunnwanako. Kanzije Uganda tulwanire wamu olutalo luno. Mwebale nnyo. Tamale Mirundi, musajja gwoli musajja nnyo, era weebale nnyo, otegeera ebintu, wategeera, wabuuka n'otegeera mangu ebintu, eh? Okitegeera? Naye nga mwebale nnyo bannange Bannayuganda, mwebalire ddala, mwebale nnyo Bannayuganda, mwebalire ddala. Kangende ewaka, ngenda kukola akantu akakola ki, ngenda kubalaga ebintu ebinabajja enviiri ku mutwe, mwe nga mukyawoza nti gavumenti mbi. Gavumenti tebangako mbi. Ngenda kubalaga akantu, ngenda kukola akantu akanabajja enviiri ku mutwe. Ngenda balaga ebintu ebinabajja enviiri ku mutwe, eh? Aha. Kale mweraba, kati ngenda kuloginga off kuba ennyonyi esituka. Tulabe ebinadda, ebinagenda mu maaso, ebina tusinkane Uganda. Mwebale nnyo, mwebale ddala.